Mukama yebazibwe. Praise God. Ati buli kyonna kye tugenda okuba nga tuwulira ne kye tuvudde nga tuwulira. So whatever we are going to hear and what we have been hearing, tukkirize Katonda. Let's believe God. Tulabe obulungi bwe. And see his goodness. Mukama yebazibwe. Praise God. Olwaleero era wiiki nga musumba bwagambye tubadde tuyiga ku Mwoyo Mutukuvu. As the pastor said, all this week I've been learning about the Holy Spirit. Tubadde tuyiga ku maanyi ag'Omwoyo Mutukuvu. Learning about the power of the Holy Spirit. Ku lwaki Omwoyo Mutukuvu yatuweebwa. As why we need the Holy Spirit, why he was given to us. Omwoyo Mutukuvu kye ki? Who is the Holy Spirit? Kati olwaleero. So today, Bible nga bweyogera mu bikolwa bya butume essula ey'omunaana. The Bible says in the book of Acts chapter 8 nti abatume bwe baawulira abo that when the apostles heard mu Samariya nti enjiri ya Kristo emaze okubuulirwa, that in Samaria the gospel of Christ had been preached, ne bonna and it was dispersed all, abantu ne bakkiriza Kristo, and people believed in Christ Jesus. ne balyoka basindika abatume Pawulo ne Peter ne Yokaana. So they sent John and Peter, the apostles, ti ne bagenda e Samariya, and they went to Samaria, ne balyoka babateekako emikono okujjula Omwoyo Mutukuvu, kubanga bangi ku bo baali bakkiriza erinnya lya Mukama waffe Yesu naye ng'omwoyo ono tannawabaweebwa. and they laid hands on them to be filled with the Holy Spirit because they had not received the Holy Spirit. Kati olunaku lwaleero So today tugenda kubateekako emikono. we are going to lay hands on you. Omwoyo Omutukuvu agenda kugwa ku bulamu bwaffe. The Holy Spirit is going to fall upon you. Buli kyonna ekyali kyaganira mu bulamu And bwaffe whatever had been stuck in your life, olunaku lwaleero kigenda kugenda. today it is going to go in the mighty name of Omwoyo Jesus. wa Mukama ayingirewo. So that Basasolinika ekisooka, essoola esooka, olunyiri lwakutaano. Mukama yebazibwe. ayogera n'agamba nti kubanga enjiri yaffe teyajja gye muli mu kigambo bugambo wabula era ne mu maanyi ne mu Mwoyo Mutukuvu ne mu kutegeerera ddala okungi nga bwe mumanyi bwe twali gye muli ku lwammwe. Mukama yebazibwe. Praise God. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Praise God. Katwebaze Katonda. Heavenly Father, we bless your name. We give you glory. We thank you, Father, for this wonderful day that you have blessed us with. We thank you, King of Glory, that you brought us in this place for a divine purpose. Heavenly Father, now we pray that your hand may be stretched through your word unto our lives. Change us, mold us, transform us, make us whole, and heal us. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Mukama yebazibwe. Praise God. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Bannanga abatukuvu ba Mukama, erinnya lya Mukama lyebazibwe. Hallelujah. Ekyawandiikibwa kino kye tusomyeko, abatume baali babuulira enjiri ya Kristo. N'agamba twabuulira enjiri eno si mu bigambo, naye bwe twabuulira enjiri eno twagenderako amaanyi ga Katonda, amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu gaalabisibwa gye muli, nti endwadde zaatandika okuva okuwona, okutya kwava mu mitima gy'abantu, enkolagana y'abantu ne Katonda yabeerangawo, wabeerangawo obubonero obuteegaanika, ebyamagero ebitali bigunje, ebitali bipange, nga si byakusasula ssente oli n'ayimirira n'agamba Katonda yamponyeza ng'ate tannamuwonya. Byabeerangawo bino ebyamagero ebiva eri Katonda olw'okubanga Omwoyo Mutukuvu yalinga wamu nabo. Mukama yebazibwe. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Tubadde tujja twogera ku Mwoyo Mutukuvu. Tulabye Omwoyo Mutukuvu nti Katonda. Tulabye Omwoyo Mutukuvu nti alina amaanyi agage. Tulabye Omwoyo Mutukuvu nti awonya. Tulabye
omwoyo mutukuvu yatandika okuzaalibwa okupya. He begins the new birth. Tulabye omwoyo mutukuvu nti yatuukiriza ebisuubizo bya Katonda oba ekigambo kya Katonda mu bulamu He bwaffe. fulfills the word and the promises of God in our life. Tukizudde nti omwoyo mutukuvu ono tumwetaaga mu bulamu We discovered bwaffe. that we really need the Holy Spirit in our Nga life. bw'ayogera mu Acts mu bikolwa by'abatume essuula ey'okumin'omusanvu. As he said in Acts chapter 17, Ti ku bubwe tubeera balamu. that in Him we Mu live, ye mwe tutambulira. Him we move, Tubeerawo ku bubwe. we live by Him. Kitegeeza tetusobola kubeera balamu watali mwoyo wa Which means that Mukama. we cannot live minus the Holy Spirit. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Praise God. Kubanga omwoyo wa Katonda ono wataba ku bulamu Because bwaffe. if this Spirit of God is not in our life, Kitegeeza waliwo omwoyo omulala asobola okutuula ku bulamu bwo. another kind of spirit can sit and dwell in your life. Mukama yebazibwe. Kitegeeza waliwo amaanyi amalala agasobola okufuga obulamu bwo. Another strange power can lead and guide your life. Omwoyo wa Katonda bw'aba takufuga, If the Spirit of the Lord that knows kitegeeza waliwo amaanyi amalala means that there is agakufuga another kind of power that governs you. agatali ga mwoyo mutukuvu. You know the Holy Spirit. Mukama yebazibwe. Praise God. Bayibuli egenda n'egamba The Bible says, mu Ephesians I think mu Efeso, nti nga twebaza Katonda kitaawo wa Mukama waffe Yesu Kristo, as we give thanks to the Lord, the Father of our Lord Jesus Christ, oyo eyatuwa emiganyiro gyonna oba omukisa gwonna oguli mu mwoyo. who has given us the spiritual blessings. Mukama yebazibwe. Amen. In the heavenly places. In the heavenly places. Mukama yebazibwe. Kitegeeza nti tuteekeddwa kubanga tutambulira mu mukisa. It means that we have to be walking in the blessing. Tuteekeddwa okubanga omukisa gwa Katonda gulabikako. The blessing of the Lord must be in our life. Omukisa gwa Katonda mugazi. The blessing of the Lord is wide. Omukisa gwa Katonda si mu bino bya mayumba, mmotoka It should not bisukako. only be seen in cars and houses, N'okubeera omulamu nga tolwala but nagwo also mukisa. being alive. Mukama It's a yebazibwe. blessing. N'okuba ng'olina feva ogwo mukisa. Being favored is also a blessing. N'okubeera n'amagezi ogwo mukisa. Being wise is also a blessing. N'okubeera ng'oli mulamu mukisa. To also be living is also a blessing. N'okuba nga wakkiriza Kristo ogwo mukisa. Of God saved is also a blessing. Kubanga obulokozi kyama kyakisibwa obwedda. Because salvation is a hidden Kati treasure. kibikulirwa eri oyo Katonda gw'ayagadde gw'asiimye. Being revealed to those who have the Kitegeeza nagwo mukisa. It also means that it is a blessing. Kati ku lwaki tetutambulira mu mukisa ogwo? Why don't you move in that very place? Tukira muno akuliranye omugambo omukisa gwa Katonda ogutambuliramu. Ask your neighbor, do you walk in the blessing of God? Okusinziira ng'omusumba bw'ali mu tubuulira omukisa ogutambuliramu. Did you walk in the blessing of God? Mukama yebazibwe. Praise God. Ebyawandiikibwa byogera The scriptures say tife abaana ba Katonda that we, the children of God, obugagga tubufuna bufunyi. we acquire wealth. We get tufuna bufunyi. We get We wealth. do not struggle for wealth. Tetulwana tetulabufuba na bufulafuba nyi. Mukama yebazibwe. Naye lwaki tutandika okuba nga naffe tutakafubana? But why do we also start to struggle? Lwaki tutandika okubeera nga tunoonya nga ensi bw'enoonya? Why do we just seek as the world do? Kubanga amaanyi ga Katonda gano bwe gaba tegakugudde oba nga tegakuweereddwa, This spirit of the Lord is not on ate you. era nga ge gatuwa amagezi okufuna obugagga And it's obwo. the power that gives us wisdom and knowledge to Kyova tumaliriza tutakafubanye nnyo That's why we end up struggling so much. ne tuviiramu awo oluusi. And we struggle in vain. Oluusi ne tufuna katini And sometimes we get little naye nga tetukooye nnyo. after struggling so much. Mukama yebazibwe. Praise God. Naye tuteekeddwa okudda ku nnono. But we have to come back to the Gaffe abaana abazaaliddwa omulundi ogwokubiri, as the born again children of God, abakkiriza Kristo, those who believe in Christ. tulina okuddayo tutandike okuba nga tupozeesinga ebintu We byaffe. have to go back and possess our Tulina okuba nga tuyimirira mu bifo byaffe okuba nga tutwala ebyo byaffe Katonda We have to be in a byatuteekera. position to take and Nga achieve tweyambisa obuyambi bw'ono Omwoyo Omutukuvu. with the help of the Holy Spirit. Nga bwe twalaba nti Omwoyo Omutukuvu bwe muyambi As we waffe. saw that the Holy Spirit is our helper, He is a help okutuyamba okufuna bino ebintu, okwakwayalinga bino ebintu bye tuteekeddwa okuba nabyo. He helps us to acquire all those things that we have to do. Atuyamba okubeera nga tuvuga oba nga tufuga mu nsi muno. He helps us to dominate in this world, Atuyamba okutubikulira obugagga bwaffe we buli. to reveal us where is our riches. Kubanga obugagga buno nga mu Isaaya bw'agamba mu Isaaya 43 nti obugagga buno bukeekeddwa mu bifo eby'ekyama. As it says in Isaiah 43 that the wealth is hidden in
in separate places. Kati tuteekeddwa okuba n'omwoyo omutukuvu. So how to be with the Holy Spirit? Okutubikulira bino ebyobugagga ebikwekeddwa. For us, where are those riches? Ebikwekedda mu kifo ekyekyama. Which are hidden in the secret places. Mukama yebazibwe. Praise God. Naye nga tuteekeddwa okuba nga tweyambisa omwoyo omutukuvu. We have to be with the help of abaana ba Isirayiri bwe tugenda mu Deuteronomy chapter 9. Tulaba mu kyamateeka essula 9. Let us open our Bibles and read there. Katubikule mu Bayibuli zaffe kyamateeka essula 9. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Praise God. We are talking about the Spirit of the Lord. Twogera ku mwoyo wa Mukama. The Holy Ghost coming upon us. Omwoyo wa Mukama okujja ku. What we can achieve when He comes upon our lives. Kiki kye tusobola okufuna bw'ajja mu bulamu bwaffe. Hallelujah. Amen. What are the benefits of the Holy Spirit? Emiganyulo gy'omwoyo mutukuvu gye giriwa. Today I believe in the name of Jesus. Leero nzikiririza mu linnya lya Yesu. That the power on high nti amaanyi aga waggulu is going to fall on us gagenda tugwako and rest on us, era gatuulire ddala and we won't remain the same. tetugenda kusigala kyekimu In the name of mu linnya Jesus. lya Yesu. Hallelujah. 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 Amen. Chapter 9 verse 1 Deuteronomy. Olunyiriri olw'olusooka essula ya 9. It says, "Hear, O Israel, nti wulira gwe Isirayiri, thou art to pass over Jordan this day." togenda okusomoka omugga guno Yoludaani leero. He says that, "Hear, O Hopales, nti wulira gwe Hopales ekanisa, thou art to pass over Jordan this day, nti mugenda kusomoka omugga guno Yoludaani olwaleero, to go to possess nations greater and mightier than nti thyself." mugenda kulya amawanga n'ensi ezibasinga amaanyi. Today we are going to cross over Jordan, tugenda kusomoka Yoludaani olwaleero, and we are going to possess nations tugenda kulya nations greater and mightier than I. amawanga agatusinga amaanyi. These nations, amawanga gano you have ever heard of them. wali ogawuliddeko. There is a nation of poverty, waliwo amawanga g'obwavu, there is a nation of sickness, waliwo eggwanga there ery'endwadde, is a nation named lack, waliwo eggwanga there is a ery'okwetaaga, nation named debts. wali eggwanga lye bayita amabanja. Mukama yebazibwe. Praise the Lord. But today naye we olwali are to cross over tugenda kusomoka Jordan, Yoludaani, because these nations have been greater, kubanga amawanga gano gabali gatusinga they have amaanyi, been mightier than us. gabadde g'amaanyi n'okusinga. But because the Spirit of the Lord is going to rest on us today, naye olw'okuba nti omuntu gwogenda tuula kufa we are olwali, going to overcome them. tugenda gawangula In the amawanga name of mu Jesus. linnya lya Yesu. Hallelujah. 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 He says, agamba sin is unfenced, are great and fenced up to heaven. nti amawanga ebibuga bino bye tugenda okulya nti biteekeddwako enkomera paka These nations that we are going to possess, amawanga gano ge tugenda okulya they have fortified cities. bigaliko ebikomera n'ebibuga ebikomere, There are fortified fences around them. biriko ebikomera. But with the help of the Spirit of God, naye omwoyo mutukuvu nga yatuyamba, we are going to leap over them. tugenda kubanga tubuuka ebikomera ebyo. That's what David got a revelation about it. Ekyo Dawudi yakifunako okubikkulira, And he speaks and he testifies it in Psalms chapter 18. era ajulira n'agamba mu ssuula ey'omunaana mu And he Zabuli, says agamba that by you, O Lord, nti ku bubwo Ayi Mukama I leap over the wall. nti nsobola okubuuka ekiko, By you, O Lord, nti era ku bubwo I run over the troops. nsobola okulumba eggye. By the Spirit of God only, Kubw'omwoyo mutukuvu we yekka are going to leap over walls. tugenda kubuuka ebiko. Tugenda kusobola okubuuka ebige byalema abakadde baffe. Those whom our fathers failed, Waliwo ebintu ebyagana mu famire nga there are things byasimba that our amakaala. families they failed. Ng'ewammwe temuwangaala. In your family you do not live long. Omuntu kasaaga gawalako bw'ati. If someone gets rich in your Oyo family, afa akyali muto. he dies. Nga waliwo ebintu There ebyatukwata. are things that hold us. Ng'ewammwe teri kusoma. In your family you do not go Era further. ataatayo n'agezaako okusoma. If someone tries to go, Bw'ayingira yunivasite bw'ati. he enters university. At least afuna olubuto. At least he gets Oba at least agwa eddalu. at least she gets Nga mad. waliwo ekintu ekyakwata. There's something that held your family.
ng'amaanyi gokka gasobola The okukulokola only power that can redeem you. ke gano ge twogerako olunaku The olwaleero power that you're talking about nga ne today. bw'oligenda mu ssabo That even if you go to the tosobola shop, kufuna buyambi you cannot get your nga help ne there. bw'olitukira mu bajjajja Even if you go to your ne bwe elders, baligamba tereeza kino tereeza they kiri say do this and this. tebisobola They kutereera cannot work out okuggyako ng'ozeemu nnono za katonda unless you go back to the principles of omwoyo wa God. katonda n'akugwako The Holy Spirit comes upon you n'asobola okuyamba okubuuka ekiro and ekyo helps you to leap over the world. n'akuyamba okubuuka ekikomero ekyo To leap over the world. n'akuyamba okudduka n'owangula Yes, amagye to ago run over the troop. n'owangula amaanyi ago Overcome that power. mukama yebazibwe Praise the name of the Lord. mukama yebazibwe Praise the name of the bino ebibuga byali bizimbiddwa These cities were so much built. nga binene byagulumira They're wide and they're tall. bayibuli etulaga mu ziri ezinoonyereza The Bible shows us zino embalasi zatambuliranga waggulu even the waago horses used to walk over the walls. nga kitegeeza ebisenge byagulumira These the walls were very tall. nga bw'oba tolina maanyi malala tosobola If you don't have kibuuka that extraordinary power, you cannot nga bw'oba tolina do it. muyambi akuyambyeko tolina If you don't have the wekitandikira helper, you kisuula cannot naye make it out. bayibuli egambye But the Bible says, mwe muwulire leero hopalesi here, her palace, mwenna abazze leero ku as sande we leero come today, nti olunaku lwa leero today, tusomoka we are going to cross over. tugenda kulya amawanga We are going to ago possess the nations. agabadde gamanyikiddwa nga Those g'amaanyi who are well otusinga known that they are mighty, gabadde gamanyikiddwa nti gatusinga those who are well amaanyi known that they are powerful than us. ekika kyewaffe babadde bamanyi nti In our tetufumbisa family, they know that we do not get married, gewaffe bagamba nti tetugaggawala that we do not go further in prosperity. era ng'omuntu akwata emitwalo 10 Somebody who gets 100,000 oyo mugagga mu kika is very rich. era emisimu gigamba so okwata say, 11 If you exceed that money, at least odda mu mabanja n'oddira ddala ku zero you get bankrupt. mukama yebazibwe naye olwaleero But today, ebyo ebibadde those things which byegulumizizza have been mightier than us, bibadde byegulumizizza mu bulamu had bwaffe elevated high in the world. tutambulidde mu bulamu obw'okukaaba Been ebbanga walking that life of crying, tutambulidde mu bulamu obw'okusinda that life of groaning, tutambulidde mu bulamu obw'okutakafubana that life of naye struggling. olwaleero mu linnya lya mukama waffe In yesu the name of Jesus, obulamu obwo tubuwangula we are overcoming that life. kyova alaba dawudi yalumba goliyasi That's why n'amugamba David confronted nze Goliath and sijja said, gy'oli ŋŋanze I do not come to you as naye me. nzija gy'oli mu linnya lya I mukama come to you in katonda the name of the Lord. dawudi yamanya amaanyi ge gye gafa He knew the source of his power. goliyasi n'atunuulira dawudi nga kalenzi kato So David, he was a young boy. goliyasi musajja mugulumivu bwasi He was a tall guy. akutte ekisa ekinene He was bwekiti holding the big sword. ayambadde He was putting on armor. agumidde He was strong. akutte ekitala He had the nga sword. weewaawo bw'omutunulako bw'oti And if you saw him, ogweri n'ozirika you can n'okuzirika even faint. ne bakugamba nti mulumbe If they said that to confront him, ozirika you just faint down. abaana ba dawudi When he saw David ejje lya isirayiri lyonna and the troop of Israel, bwe lyawuliranga goliyasi ng'asitudde when eddoboozi they heard the voice of Goliath, nga bonna bonna badduka they would fall down nga and bonna run bonna away. bagenda They beekweka would hide. mukama yebazibwe Praise God. naye dawudi But David, teyayikankana na ddoboozi lya he goliyasi never shook by the kubanga yamanya amaanyi ge gye gasiguka because he knew the source of his power. yamanya katonda ono kyayinza okukolera What God can do for him. goliyasi bwe yatunuulira dawudi When God saw David, n'agamba munjoze bujozi kano akalenzi he was kano like, how can you bring me this young boy? n'agamba dawudi He told David, lwalibadde weerugula n'oddayo it would be better for you to go back. naye dawudi n'amugamba But David told him, nze sizze gy'oli I have not come to you nga nze in my own power, naye nzize but gy'oli I've come to mu you linnya lya katonda in the wange name of my Lord. olunaku lwaleero olunaku lwaleero ebintu ebibadde bitulumba Things which have been confronted tubadde us. oluusi oyinza okukwesa nga tuyingidde nga mu kusaba n'okusiiba Sometimes we find ourselves in prayer and naye nga fasting, tuyingiddemu nga ffe but in our own power. oluusi tuyingidde mu lutalo luno olw'omwoyo As we enter into the spiritual world, ne tukulemberamu bwe tuti and we go in front. naye olunaku lwaleero But today, tugenda kuleka katonda waffe we are going to atugule let our God tugenda ku come before us. lunyiriri olwokubiri tulabe The bw'agamba second verse of agamba a people great and tall amawanga gatusinga obuwanvu n'obunene, amawanga
agatusinga obunene ate nga magwavu magulumivu. Nations which are so strong. Bw'otunulamu gy'ova, If you see in your background, olabira ddala ng'ebintu si byangu. see that things are not easy. Emmotoka okuzipakinga si kyangu, It's not easy for you to get a car. okuzimba ennyumba si It's kyangu. not easy for you to build a house. Mukama ebazibwe. Praise God. Bw'otunulamu ewammwe bw'oti, So look back into your family. ogenda okwetegereza ng'eggwanga lino ddala bantu bagulumivu And ate observe bawanvu. that these nations are very high and tall and strong. Mukama ebazibwe. Praise God. Ayogedde n'agamba, Has said, bano abaana b'Anaki, these children of Anak, whom thou knowest, omanyidde ddala, omanyidde ddala obwavu obwo. you well know your poverty. Embeera eyo ogimanyi, You well know your situation. obusamize bwewammwe You obumanyi, know the sorcery at your family. edduuku lye babadde bakola You olimanyi, know the witchcraft at your family. ekikolimo ekirondoola obulamu bwewammwe You know the okimanyi, curse that has been following you as your family members. endwadde zibadde zitambulira mu musaayi gwewammwe You ozimanyi, know the sicknesses that have been following you. oziwuliddenga n'amatu gammwe, You heard them about with your ears. babadde nga bazoogera, I've been talking about them. mulimu n'engero ze batugerera eyo waka, They make some ne proverbs, batubuulira stories ezibadde nga zibeerawo, stories that have been happening. ne bagamba senga w'ekindi teyafumbirwa, bwe yafumbirwa yamaliriza afuddeyo When they akulyewo, got married, she divorced. ne bagamba kojja w'ekindi yazaalayo omwana Your omu, uncle, just bwe yamaliriza teyaddamu kuzaala. afterwards, she never got Oli one. bwe yali avugavuga ku kamotoka, Another one was driving. yavugayo omwaka gumu ebiri ne kafuna accident ne kaggwawo, kati ali ku bigere. and he's now. Naye oluna ng'ebyo byonna obiwulira, And you hear about all that. byonna bijja gy'oli, They come to you. obimanyi, You know about them. babyogedde. I've spoken about them for a long time. Mukama yebaziwe. Praise God. Gega amawanga agamu ku mawanga Those are the nations Katonda waffe gatugamba okuba nga that the Lord is tulimu. telling us to possess. Mukama yebaziwe. Praise God. Tugende ku lunyiriri olwokusatu. Let's go to the third lwe verse. lundeeseewo wano lwennyini. This is our core verse of today. Agamba bw'ati, He says, understand therefore this day Timanyi olwaliro that the Lord thy God, nti Mukama Katonda wo he is God. ye Katonda. Understand today Nti tegeera olwaliro that the Lord that you believed, nti Katonda gw'oweereza gwokukkiriza, the Lord that you know, nti Katonda gw'omanyi, the Lord that you've nti heard, Katonda gw'owulirako he is God. ye Katonda. There is no any other God. Teri Katonda mulala, He is God. ye Katonda. Hallelujah. Hallelujah. Which goes before thee. Ye Katonda kulemberamu. Mukama yebazibwe. Mukama yebazibwe. Ono Katonda eyakutonda. The Lord who created you, Eyakutonda mu kifaananyi God kye. who created in his own being, Eyakuteeseza who planned for you okubeerawo okwo ku bukiri kuno. that you will live in Buja, Eyakuteeseza who planned olizaalibwa oli muddugavu that you are going to be a mu black ggwanga lya Uganda. in the nation of Uganda. Omulembe bwe guti. In this very Mu generation, kiseera kino olituula mu kasolya ka Hope at Palace. this very time you'll be under the roof. Ye Katonda w'abakatonda. He's the Lord God of gods. Ye Katonda w'abakatonda. God of gods. Bayibuli emwogerako bw'eti. The Bible tells us about him. Tewali kimulema. He cannot fail anything. Tatandika kintu ne kikoma mu He does not bbanga. begin something and he fails. Tatandika bulamu wo He cannot n'abukomyawo. begin on a life and live it Omuntu down. yenna asobola okutunuulira ng'ekisekererwa. Somebody can look at you as the Naye Lord. olw'okuba ono Katonda eyakutonda, Because of God who created ye you, yakutandikako. He began on you. Yalina pulaani ennungi He has a ey'obulamu. good plan for your life. Bw'ayogera mu Yeremiya essuula eya 22 That he says, Jeremiah 29, enteekateeka z'alina ery'obulamu bwo the plans he has upon za your life kulaba bulungi, is for good, za kukulaakulana. to prosper. Kitegeeza mu ye temuliimu kabi konna kakuteeseza. That there is nothing bad that he plans for Katonda you. takuteesezangako okubeera ng'onyigirizibwa n'emisimu. Never planned for that to be perfect. Takuteesezangako okubeera nga ye gwe He mwavu. never planned that you be. He never Takuteesezangako okubeera ng'obonaabona. planned that you will suffer. Pulaani gy'alina ery'obulamu The bwo plan he has upon your life, nenge nnyo n'okusinga bw'olowooza. very good, even better than has you. Mukama yeebazibwe, ye yakulese leero olunaku lwaleero owulire ebigambo I want ebifaanana you bwe. today that you may hear this, Obulamu bwo bukyusibwe. that your life may change. Mukama yeebazibwe. Praise God. Erinnya lya Mukama Praise lyebazibwe. God. Bayibuli egambye The Bible said agenda tukulemberamu. that he's going to go before us. Ate bw'otuuka mu Yeruganda ye kyogera bulungi atuukawo n'agamba agenda kukulembera. He's going to lead you. Ugwe You
gwe ng'omuntu omu as a single person akkiriza olwaleero who believes today agenda kulokolebwa, you're going to be akkiriza olunaku lwaleero who Katonda yagwe agenda okuyamba olunaku is going olwaleero to help you. agenda kuyamba